Polisi mu bendo bende eryakira etaddewo ensimbi akadde ka ssente za Uganda kalamba mu 80,000 ery'omuntu yenna n'ayinza okubatuusa ku bavubuka Bakondo abatigomya kibuga jjinja ensangi zino. Abavubuka abayigibwa kigambibwa bazze beenyigira mu bikolwa eby'ettemu, bamenya amayuga abantu, okunyakula obusawo bw'abakyala n'amasimu naddala mu budde obw'ekiro. Omwogezi wa polisi mu bonde bende eryakira mu Big James ategeeza bannamawulire nti kino kigenda kuyamba poliisi okunyweza enkolagana yayo n'abantu ba bulijjo naddala mu kumalawo obumenyi bw'amateeka obukudde ejjembe. Viola mugonzi nga kigambibwa nti abadde atunda enjaayi ssaako okureekinga ebifo bye bagenda okubba mu Budumbuli East, Budumbuli West. Tubasaba kampeyini gye tulimu eno yakuzza mirembe, so tukwasize wamu okulaba nti abantu bano bakwatibwako era bavunaanibwa. Nga bikyali bityo, omukazi agambibwa okuguza abamenyi b'amateeka enjaga mu kibuga jjinja akwatiddwa okuyambako poliisi mu kuzuula abakyamu abo. Akakadde kamu n'emitwalo 80 ba suspects 6 nga ba mu Budumbuli kya kizoni mu Bugembe. Bano wekuli Kaloli Brian oba 6, Sola Kyaga Aji Junior. Buli suspect itwala 7-7, womufunira nga gogenda n'emitwalo gyo 3. Bw'ofuna omu ku bano tomukuba, ukwate mu bulungi tulete ku polisi, oba tutegeeze tujje tumukwate tumulete ku polisi tumuvunane oba tubavunane. Minister w'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Kisempijja amwenya mifono bannabyabufuzi abasiga ensigo ey'obukyayi eri bannaabwe n'asaba ebibiina by'obufuzi wano mu Uganda okunoonya ebyo ebikulaakulanya bannayuganda okusinga okubaawukanya. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffar yalina ebisingawo. Minister Vincent Flerio Bamulanga Kisempijja asinzidde mu Kapere eruka ya mu district ye Kalungu mu nsisinkano gy'abadde n'abamu ku bakunzi ba NRM mu district eno abeegattira ku mitimbagano, n'agamba nti ekikyalemesezza ebibiina by'ebyobufuzi ebimu wano mu Uganda okukula kwe kubizimbira ku musingi ogw'okuvuma n'okusiiga enziro bannaabwe. Ono n'agamba nti essaawa etuuse ebibiina by'ebyobufuzi wano mu Uganda bitandike enkola ey'okubangula abantu abo ababikuutira akadingidi mu batuuzi zeyo bababulire abatuuza abo ebigambo ebirimu ensa. Bannaffe abamu olabanga yagenze mu lukiiko lw'abantu n'akoma uno agati wawulidde bwe mbavumye n'abavumye ne mbasensibula, ndoza abatakkiriziganya naye yabavumye, yababogolidde, yabasirisizza, yabayeko olunyata. Ebyo byonna si bya bufuzi kye kituufu. Mu ngeri ye Minister Sempijja asabye abakulembeze ku mitendera egitali gimu babunyise enjiri mbawagizi baabwe ey'okukola, era ono abasabye bajjumbire enteekateeka eza gavumenti zeetaddewo okujja bannayuganda mu bwavu. N'ebyobufuzi byandibadde nga buli mukulembeze alaga abantu amakubo ag'enjawulo agayinza okubayamba okukola, si kulaga bulazi gundi kyatakoze gundi kyatakoze gundi kimulemye. Laga ggwe ky'olowooza nti kiyinza okuyamba abawagizi bo abagoberezi bo okutegeera birungi ki gavumenti byetaddewo. Ni bwobanga togiwagira naye gwe banga eri muyinza erina birungi byeteekawo, byogere mu mazima nti mu banka waliyo ssente za kino, ku disitulikiti waliwo ez'emyoga, laga abantu amakubo bageyambise. CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Ate abalimi mu disitulikiti ya Wakiso mu kibiina ekibagatta ekya Wakiso District Farmers Association balaajanidde ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebintu ekya UNBS kibayambe ku bantu abatunda eddagala ly'ebirime effu erijjudde katale ka Uganda. Bakulembeddwa ssentebe waabwe mu kibi David Byekwaso nga badde ku Floral Hotel mu Wakiso mu musomo ogutegekeddwa okubangula abalimi ku nkozesa y'ebijimusa ebyannakavundira okwongera ku bungi bw'ebirime bibakungula. Ebibira ebinakyo mu Wakiso biweddewo, kati tusanga tulikuba ebibira ebiweddewo embeera y'obutonde kuba etonyanga bwe yaggala, kati ate n'osanga ekyekizibu lwaki tusanze nti ebiwuka kati pesi ne diseases kati ezikwata ebiro byaffe fe twakulira tezaaliwo, kubanga ebiwuka ebyo n'endwadde ezo zaalina emiti zaabanga zezaalyangako mu bibira, ne kati okuba biweddewo kati ebiwuka ebyo na biki biduse bize biri ebirime byaffe ate ekyala ettaka ly'omu Wakiso. Kakande Albert akulira abalimi mu ggombola y'emmende awadde abalimi amagezi okendeeza okufuuyira ebirime ekisusse n'abasaba essita baliteeke ku nnakavundira bagaggawale. Abalimi abeetabye mu musomo ogwo
Bagambye nti balekeddwa nnyo emabega mu nsonga z'okufuna obwannannyini ku ttaka n'okusingira ddala abakyala ekibalemesezza okugaggawala. Mu byemizannyo, Club y'omupiira Express FC mukwano gw'abangi ekansizza omuwotanyi Alan Kayiwa mu kuzimba ttiimu eyo ebeere ya mutindo ddala eneevuganya obulungi mu liigi ya binywere ya Uganda Premier League sizoni ejja. Kayiwa mu kiseera kino tabadde na club gy'asambira era atadde omukono ku ndagaano ya mwaka gumu gwokka ng'akyangira Express endiba. Ono club eziwerako okuli KCCAURA Gaddafi za Uganda Premier League zibadde zimwegwanyiza kyokka ne balemererwa okutuuka ku nzikiriziganya. Ate ne club endala okuli Rayon Sports eya Rwanda ne Kagera Sugar eya Tanzania zibadde zimwegwanyiza. Alan Kayiwa yasembyeyo okuzanyira club ya Vipers era okugenda mu Vipers yava mu club ya Toro United. Ono yegasse ku bazannyi abalala abaaguliddwa Express FC okuli Marvin Oshaba, Anwar Ntege, Yusuf Sozi, Derek Ngobi, Andrew Kagwa, Hamim Semakula, Faruka Tongole, Joseph Data, Benjamin Gakumba n'abalala. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsaz Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Ekirwadde kya polio ekigongobaza kizinze esaza New York eri Amerika era abo buyinza balangiridde ebiseera ebyakazigizigi oluvannyuma lw'okukizuula nti akawuka ka polio kasaasaanira ku misinde miyitirivu. Abo buyinza beekenneenyeza amazzi agakulukuta mu kibuga New York n'ebitundu ebiriraanyeewo ne bakizuula nti akawuka ka polio kali omwo keegiriisa. Newankubadde omuntu omu yekka ye yakazuulwamu ekirwadde kino naye gano mawulire mabi nnyo eri Amerika kubanga emyaka giri mwana n'omusobi okuva Amerika lwe yalangirira nti polio bamugobedde ddala ku ttaka lyabwe. Mu mbeera eyo kigambibwa nti Abamerika abasinga obungi babadde beeyibaala nnyo nga tebakyafaayo okugemesa abaana baabwe musujja gwa polio. Kakana abo buyinza mu New York bagambye nti okulangirira ebiseera ebyakatyabaga mu ssaza eryo kigenda kubayamba okwongera amaanyi mu kaweefube okukunga abantu beegeme ekirwadde kino. Dr. Mary Bassetti akulira ebyobulamu mu ssaza eryo agambye nti mu kaweefube ono baagala okulaba nti abantu ebitundu 9/10 bonna babeera bageme eri ekirwadde ekyo. Omusujja gwa polio gwa bulabe nnyo era tegufunirwanga ddagala liguwonya, gusinga kujojobya baana bato era bwe gumukwata agongobala oluusi okulemala kabe kasinge n'okufa. Wabula ekirwadde ekyo kisobola okwetangirwa omwana waba agemeddwa nga bukyali. Bannaffe gemawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okukeera naffe ku kyabbasa.